za polisi. Namuwongo. Tuna usifikana kutoka MK. Yes, kale. Go, ate baba konse. Yo. Mukabula je vipimo chairman. Yes, manya akizagoreti Mutatina kulembera team Mutatina. Yes, onako olali mu kirabe kuva Nasa na Okiso district okutuuka e Namuwongo. Yes, ekibadde mu kibuga emukayina abantu nze mbadde ntambula byange n'abantu bange batonotono naye ngenze kutuuka mu kibuga ng'abantu bayitirivu. So emukayina abantu
Yes, omukoro gw'amaanyi ogutuleta mu Namuwongo tugenda tugula office za MK ezigenda kuyamba abavubuka oyagala kwewala looni ababoda boda piki za looni kwegamba MK mission yakugoba bwavu mu Uganda. Yes, akikudde timu Mutatina. Timu Mutatina yentesitesi yayo nnako olwaleero yekikulidde yeetaddemu buli kimu. Yes, MK abantu bamwagala nawe kimanyi. MK Omunayuganda afiirawo. Yes, kati n'ekintu kyovula timu banaye MK awajena banaye muntu mulungi nnyo ye emission ye buli Munnayuganda yenna office zetu mukula ziyamba buli Munnayuganda ziyamba wa NRM ziyamba wa FDC wanupu no ziyamba buli muntu Munnayuganda ze office zetu byanga tubulomu tugenda kutalaga egwanga lyona Uganda nga buli town teka mu office ya MK ekingira ati Kampala ekifuluma Kampala obakabaale obakasese obambale buli wamuturu kujabe mbale namwe mutunde buli wamu abekabaale buli wamu abanyambalala we are coming tuli mukuja ebambara turumuni tuija MK missionary adioro nitugoba obworo mu Uganda. Yes, ntukoba mu Uganda tukola aba offices zompo kuyamba bavubuka oliko na kasente tuvuga oliko na pichi abakazi b'emidaala kuya kasente kwegamba nituyamba omuntu wena obodio wasi obodio iguru twena MK kintu kimpa naendo omuntu wasi mu Uganda gyo kuyarugayo. Yes, nagobo bworo mu Uganda yo mission yetare ekindi. Yes, vubuka badeyo banaye tunyikira okukola kyova office bange gude mu kitundu kyewamwe tovuga pichinga CEO genda mu office ezo odegenda kubanga eva mu buli office jafuteka wakachiko akabanga buli botuka bakwasaganya buli bakola ko kyagala bakikuwe. Yes, so abavuka chemba bavuga makutiro okukola dureke kolerenga tukole MK yatreteka ama office gatuyambe ufune buroni kugamba aliwo kuyamba omuntu wa wansi banaye omuntu wa wansi yena woli nange ndi wa wansi anti. Yes, Bili na nusu ngalo ndikujazi kuba abasika tuli basirikale bili na nusu tugenda kunonye wali amazzi musoke mutuse ku bantu bana abantu bafa amazzi ndoza tuberenga tugenda okukola buli kimu kuba bice vibe egandi okuvayo obulungi vibe